lifestyle amanya ambera waswa Emmanuel okutuusaako buli kimu kyolina okubanga ogoberera okola omulimu gw'amaanyi kansuubire muli bulungi nnyo olunaku lwaleero oluvannyuma lwa bannaffe aba FDC okulabika nti flag bearer waabwe bagenda bakwatira eflag okwesimba okuba pulezidenti babadde nga balina flag bearer okumala emyaka abiri egiyise abadde Dr. Kanokiza Besigye Ritadi Kifefe munango oluvannyuma lwa Kifefe Dr. Kiza okuva eno agamba nti ye agenda ku plan B tagenda kuddamu kukwatira kibiina kino fulaga munange yakiggyamu enta bwe batyo balina okunoonya abakikwatira fulaga era tubadde nga tujja tulaba competition wakati w'omukulu Wasswa Birigwa n'omukulu Patrick Amuriat Boy abagomita poa nga bavuganya baagala kubeeka omu akwatira ekibiina kya FDC fulaga bwe bagenze mu presidential debate yaabwe candidate debate oba flag bearer debate yokuwa eyani anaakwatira NUP bavuganyiza bayogedde ne boogera ne banyola olukyagenda okolera ekibiina kyanaakolera eggwanga ng'enteekateeka zino zateekeddeteekedde wanafa ba NBS TV banyonyodde finally batuse ku nzikiza olunaku lwaleero waliwo nyini ku headquarters zaabwe era okusalawo ne kubeera nti Wasswa Birigwa talinze kulonda kubeewo wabula kyakoze asazeewo alekere Patrick Amuriat Oboy okubeera flag bearer wa FDC newankubadde bano bwe bali naye aba FDC abamusi babativu ate baagala Kanokiza Besigye agumewo addemayo ebunye ekintu newankubadde Kanokiza Besigye agamba nti emirundi gyavuganyiza ena n'eki nyo tajja kusobola kudda oba okitegeera kati kkiriza gaana okulonda ku mwaka guno FDC teri close na kuvuganya okuvuganya okusinga kuli wakati wa kandidati wa NUP amanyikiddwa nga Honorable Bobi Wine His Excellency Kyagulanyi ne President Museveni tuwandabira FDC mu kyokumeka mu kyokusatu this time around for the first time nga FDC teri close teri kumbiranye na Museveni ku rundi guno balabika nga bayabayaba oba okitegeera Oboy tanakakasa kintu tebamukkiriza amu naddala batuze ku ground era bwekyokola basaba Kanokiza Besigye mbu akomye ekyo kino akiyugumye ne bankubadde Kiza Besigye agamba nti yagenda ku plan B gyatonda okutwanjulira tukyagenda tulabe wajye binaggwera finally Patrick Oboy Amuriat gwe balonze yasigadde kukubeera nti agenda kubakwatira bannaffe abo aba FDC flag eno nzi Wasswa Birigwa.